Ugandan Lifestyle, mwebale nyo okubanga mtu kubiria tuchagenda maso no okubanga tulisiganya. Omukulu amanyikiddwa nga General Katumba Wamala ononga former CDF. At the same time kati ali mu Ministry of Transport ndoza mwali mujja kwasaganya emirimu gye. Omukulu ono avuddeyo n'asaba abannamateeka bayimbule abavubuka bakyagulanya bakwatibwa ekyenda. Ono bino yabyogeredde ekalangala gye yabadde agenze okufuna enteeseganya ne bannaffe abo abapoliisi beeyo basobola okubanga bayimbula abavubuka 27 abali eri ekalangala. Okusinziira ku General Katumba Wamala agamba nti abavubuka bano bwe yafunyemu akadde okwogeraganyako nabo bye yasobodde okweyimirira bate yafunye n'andege gye yatambuliddemu ngamba chopa atuukeyo mu bwangu alabe ekyokkola. Agamba nti batutakaddeko okwetegeeza abavubuka bano nti abavubuka bano tebalina any bad motive, tebalina any bad intention okusinziira ku observation gye yakoze. Yagamba nti abavubuka abawagizi bakyagulanyi. Agamba nti bano nabakwatibwa nga ekyali kibatutteyo just kwali kulaba ku kyagulanyi. Gwe bawagira oba gwe bali baludde okola ki okulabako kye kyabajja ewaabwe ne bagenda balabe kyagulanyi ngenda kusomeza 29 kyagulanyi bwe yali nnyo okugenda e Kalangala Islands eyo okulabika nti anoonya akalulu. Era agamba nti kino kyamwaliza okugenda kipayopayo asobola okubanga atuula n'abapoliisi n'abebyokwerinda bakkiriza abavubuka bano bateebwe badde waka just baalugwa mbugwi yeewuunya lwaki babakwata ate ng'okusaba yadde ayogera nabo bo bamulaga tebalina intention yonna tebalina bigendera bikyamu tebalina buzibu bonna bo bali ku kimu kuwagira kandidati waabwe Kyagulanyi Ssentamu. So n'agamba nti asaba abebyokwerinda batule bakirowoozeemuko abaami bano babate abaami yabeeyimiridde era abaami baabatadde ababaddeeyo nejjukira bonna si gye bali abalala obuvali bakwatibwa bamaze ennaku nga 8 mu kaduukulu baasindikibwa okuva eri e Kalangala ne baleetebwa e Masaka era abadde ku CPS ye Masaka abamu bali mu kkomera ku prisons e Masaka era bano ababadde nga baleetebwa mu kkomera ku kkooti abasinga obungi baaganye okuyimbulwa newankubadde abamu baayimbuddwa era kino kyawaliriza bannaffe aba NUP okwabadde abatunga eti mutwe Nubyandi n'abalala abantu bakyaganye okuyimbulwa kino kyawaliriza bannaffe aba NUP okusobola okubanga bateekayo kye bayita bateekateeka kye bayita production warranty babasabe obusabi baba producing ngeri gye bakolera omuyimbi Omale era nejjo Kyagulanyi yazzeeko ku mpewo n'ayogerako n'eggwanga n'agamba nti butuufu abantu bali mu kukwatibwa ku bwereere era mbu baabateekako embeera ey'okubeera nti bajja kudda baabatadde baabasindika ku limaadi nga bakuddamu okulabikirako ku kkooti nga 19 kitegeeza tujja kuba twamala dda okulonda ennaku 4 nga zimaze okuba nga ziyitawo. So n'olwekyo byebyo ebiri eyo bano bakyagenda maaso n'okuba nga batunka era nategedde kkooti balawyers ba NUP ttiimu mugimanyi eyo ttiimu kabiriti yaba NUP egeza okuba nga etoba ne kkooti to make sure nti abantu bano babeera produced ne production warranty baali bazifunye bulungi nnyo naye mba olunaku lwegulo bagenze ku kkomera ekkomera teryabadde usual ng'erya bulijjo lyabaddeko abantu ab'enjawulo bamutamanya ngamba ababalemeseza okugusa emirimu gyabwe. So bwe gityo kino kyavuddeko kubanga lwo obutakkaanya naye katulabe nti maybe olunaku lwaleero banaasobola okugenda maaso n'okwongera okubirowoozaamu. Nze wasse Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.